الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. تجينا ما سن رسالة إنه أصول الدعوة السلفية يا العلامة عبد السلام ابن برجس رحمه الله رحمة واسعة، ومسمى سوا في شيخ صديق ناصر مبيرو حفظه الله. إلى قد سنزيل وانو مدار الحديث مو مركز ya Fiyush mugwanga ila Yaman. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala alikume na mawanga gaba silamu gonna. Naam, tafaddal ya Sheikh. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: وقال ابن عباس رضي الله عنهما في قول الله سبحانه وتعالى: فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. تضمن الله عز وجل لمن قرأ القرآن واتبع ما فيه ألا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. نعم، الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيخ أتشاي ينقل تula gaba salafu kyobulamu bwabe bwonna bwonna Qur'ani naki sunna bwe babutambuze embeera zaabwe zonna kuba bakimanyawo wali essanyu buli ayagala essanyu eno Qur'ani Allah teyagitusaako kubeera mu mbeera ya nnaku nti abo bwe batula طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. الله تيتسا قرآن وجتي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم أبيرينغا أبيرا مبلامو wakanyigo bulamu bwa duka la abula yajimu sako afuneki essanyu afuna okweyagala sallallahu alayhi wasallam nabakyo ne ummaye nabakyo ne ummaye. هذا السمن وأنت راهب العراق. أنا أمني أثريه يا بيبي تيوا نقول نيوك بيجا الشيخ صديق بيجاغامبي. ما هذا السمن وأنت راهب العراق. أنا أمني أثريه يليانيو يو. نعم، محدث منين نيو محدث منين نيو وكيع ابن جراح رحمه الله. ومكو ومنيبا إنو أبنيني ومسمى سوا إمام الشافعي محمد بن إدريس عليهما رحمة الله تبارك وتعالى. يا في العراق با محدث باقي نمت نوري دانغا يناني دامو نيني شباب مقاد ما هذا السمن وي نقو جزي وأنت ماذا ورهبانية تشيشو ورهبانية ibtada'un. Awamu necho ngagwe abid wa Iraq makulu obulamu bwonna oli mukusinza oli mukusomesa oli ku bulungi oli yani tebamusuubira kubeera olw'amaanyi n'ebbanga n'ebiseera byonna byamalira ku nsonga za Allah n'eddiini bali musubidde kubeera nga yenna hazil aliki yenna mukenenufu bwekiri yenna nga alabika bubi yabagamba lifarihi bisunna ekyenyiriza bwekiti lissanyu lyennyina mu bulamu bwange olw'okubeera ku sunna z'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Abaliyo tebalowooza nti abantu abali ku sunna nti bali mu katuyiro bali mu bugobi la bali mu bulamu bali mu bwakabaka singa badde babumanyi bali butujjeeko n'ebitala. wallahi law ya'lamu al-muluku ma nahnu fihi min an-na'im lajaladuna alay bisuyufi baba kumanya yagattako wa abnaul muluk. Singa bakabaka badde bamanyi n'abaana baabwe abo bali mu mbiri enyirivu naki obulungi bwe tuli mba talabatul ilm abanoonya irimu mu marakaz
endya eyinza obutabeera nnungi nnyo naye singa bamanyi eddembe lyetulina n'essanyu lyetulina olwa obulungi n'obuluŋŋamu Allah subhanahu wa ta'ala bwe neema gye yawa abatalabatul ilm lajaladuuna alayhi bisuyuufi baali kutta ebitala ne batwalaganya batuggyeko ekyengere ekyo naye tebakirinaako obusobozi awalan wa thaniyan jahilu bihi mwana wattu tebamanyi bulungi betukola tutya bwe tulimu. N'olwekyo eseeka wali kyabaddeko nti omuntu okubeera ku sunna tabeera mu kaaba nabeeraawo ng'ali mu kanyigo la oli mu bulamu oli mu kyengera ekisingira ebyengera byonna Allah subhanahu wa ta'ala byawa omuntu ku duniya kuno. Naam Sheikh. Era omuntu okubanga ekyokulabirako ali temuloza nti abasalafu bwe bategeka omukolo mathalan gwa mbaga embeera gye babeeramu si nti kaba kanyigo nti embeera eryawo bali obamu tugiyite tutya ngalinga abali mu kufiirwa ng'abantu abatagala sunna bwe babeera bwe bajja ku mikolo ng'egyo ogenda okulaba bwayecwacywana tulinga abazze kufiirwa ye n'alabanga oyo omuntu atayagala sunna abeeraawo ng'akulaga nti ali kanyigo era omulabo yeyogeza obutuntu abo tulinga abazze oba okuziika abantu bonnabo yeyogeza obutuutu ng'alagamba olwo ye ali muki butereevu bweyegirako eno bwasitukasituka katebe bwadda bo abasalafu awulira ssanyu ng'atadde mu nkola ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyemukola kyemulagira butereevu tayinza tebenkeraawo adde eno tayinza gubeerako omukolo amaliriza akoze eki agenzi kuba tatebenkera ng'ajeemera Allah subhanahu wa ta'ala atebenkere kutebenkera kwe atebenkera agondera Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas omu ku bavuunizibwa Qur'ani abanene basahaba bwe yatuuka ku aya eri mu suratu Taha eri aya esoose n'eri mu suratu Taha ng'etandika Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa eyo n'eri ku nkomerero eno ng'essula enaatera okuggwako bwe yatuuka ku aya eyo Allah subhanahu wa ta'ala tuka faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa omuntu agoberera obulungamu bwaffe obulungamu bwa Allah tabaraka wa ta'ala tagenda kubula era tagenda kubeera mu bulamu bwa kanyigo bulamu bumunyiga tekigenda kusoboka agenda kubeera mu bulamu bweyagaza kyategeeza n'agamba Ibn Abbas tadammana Allah liman qara'a al-Qur'ana wattaba'a ma fihi alla yadhilla fi dunya. Allah subhanahu wa ta'ala kino tadammana kivunne kugamba olisenga agamba mathalan omuyizi ono nze kino ne kino nze byonna nze ngendo bimukolera ekyo kyabakozi bakiyita batya lukyali luba luzungu naam atudde mu Luganda oli n'agalanti kino bino byange byonna Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ekyoluzungu kwe kugalantinga Allah yegalantinga Luganda we lulina okuvaayo yagalantingira oyo yenna asoma Qur'ani n'agoberera amateeka ga Qur'ani okubanga tagenda kubula kuno ku dunya era ne kuona kula akhira wala yashqa fil akhira tagenda kubeera mu bulamu bwa kanyigo wabula Allah subhanahu wa ta'ala agenda muwache essanyu agenda kuba yeeyagala olwokubanga yagoberera Qur'an naki ne sunna kati akutte mu bulamu bwo bwonna bwobanga Qur'an na sunna totya n'olabanga alina byogenda ofiirwa bal ekyo kyoliko ogenda kubeera mu bulamu obulungi ebbanga lyonna kuno ku dunya nabwe kityo ne mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Naam. قال رحمه الله فالالتزام بالكتاب والسنة أمر واجب ويجب على الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى أن يعتنوا به عناية عظيمة وأن يجعلوها نصب أعينهم فمن الدعاء وللأسف من يقدم هواه ورأيه على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وإن كان يسمي هذا الهوى أو هذا الرأي مسمى آخر ليبرر به هذه المخالفة فإن هذه التسمية لا تسمن ولا تغني من جوع ولا تنفع شيئا عند الله سبحانه وتعالى لأن الأسماء ولا تغير وأن الأسماء لا تغير حقيقة المسميات.
Sheikh ayagala kugamba rahimahullah okunyweza Qur'ani ne sunna nga kutambuliza obulamu bwaffe amrun wajib si kyache yagalire nti abaagala Qur'ani abamu bagikolereka abalala babirekera si kyache yagalire buli omu yenna bwatu balina okutambuza obulamu Qur'an na sunna era n'agamba Sheikh rahimahullah badduhati bonna ensonga eno nkulu gitunulira bwe tuba tukoola abantu tufeeyo okulaba nga tubayita okujjera Qur'ani ne sunna ekyo kiteeke mu maaso go mu da'wa yo kiba kyoba okulembeza ku da'wa yo ng'ogenda okusoma khutba otegese olina darusi gy'ogendamu abantu bano ogenda kubaza eri Qur'an na sunna kiba kibi okubanga weteekateeka ogenda obasinkane nga ggwe daa'i ng'ogenda kubaza mu wakayima ne wango ogenda banyumiza buno ne buno obagwe byowulira byoyagala okukola ki okuyisaawo ebibalo byo kiba kibi ayagala kulaga Sheikh daa'i yenna agenda okugenda eri abantu fuba okulaba nga ogenda kubalaga Qur'an naki na sunna era ekyo bannange kikulu okubanga daa'i afaayo ku Qur'an naki ne sunna wa amma bwe kiba mboozi nga zakulembeza n'obuntu obwenjawulo ekyo buli omu abisobola ekyo buli omu akisobola naye ekirina okukulembezebwa mu da'wa yo Qur'ani na sunna sekanaga naam faida Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah byaliko aya ya surat al-Jumu'ah fas'au ila dhikrillah yagamba nti mu aya eno mulimu dalil mulimu obuki nti abantu baira bazze mu juma tusoke tufunule aya itegeeza fas'au ila dhikrillah bwemba mukoleddwa ku lunaku lw'ejjuma mwanguyirize mugende muwulirize dhikrillah yani muwulirize ebyo bigenda okubasomerwa okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, yagamba nti muno mulimu obujulizi nti daa'i ajja okusoma khutuba ateekeddwa okubanga abantu azze kubawuliza dhikrullah. Qala Allah qala rasulullah, so si embeera nga bwe mugiraba ebintu birinnye okwogera ku byobufuzi byeno n'ebyeri eyo si dhikrullah. Abantu sikibazze okuwuliriza ate Allah badde abagaliwo amaduuka fas'au ila dhikrillah, so si kujja kuwuliriza byabufuzi, si kuwuliriza bya mizannyo, si kuwuliriza bintu bifaanaganako bwe bityo, wabula qala Allah wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lero nabuze tuyana badwa ati sebo nga asobola okusoma khutba dakiika 2 kina natuzzaako ne mu mipiira bino kuli ala inapo wasoma byeno naleeta eno neno ekyo nno ate kiri mu binene mu bikolobero ebikolebwa ku bitooti. Omuntu asobola okubeera nga daa'i ng'alina sawabiq ayina bye yali amanye mabegako eyo obanga alina obukendevu mu ngeri omu oba endala. Abasiraamu bano omuntu abali mu maaso bagwana babeere nga buli kye bamuwulira ekimuvaamu kimulaga nti munnaddiini, kimulaga nti muki, so si kubeera nga ebigere bikuvaamu bibawuliza nti naawe obeera nabo mu bibanda, naawe obeerayoko mu firimu, tebalina kukuwuliramu katoni konna kalaga makulu ago. Kitegerekesa kubanga ekyo kibagumya mu ebyo bawangaliramu mu bukendeevu obw'eddiini. Era bw'oba ofunyeewo munasaba yonna weeyagalidde okukaleeta olina okukateekako ebigambo ebikalaga mathala bwe twali abato bwe twali mu ssomero mu ngeri efaanaganako bwetyo oba kitegerekese amakulu omuntu n'ategeera nti kino wakiwulira oba wakimanya tonnafuuka muwalimu ne kati gwe omuwalimu tukusobola kubeera nga byotegeera qala Allah wa qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Okubeera nga oddaawo n'oyogera amannya g'abazanyi b'emipiira gundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi yo wabayiga otya wakayibayiga otya gamba amanya g'abayimbi noyogera ku bayimbi abawa n'abayimbi ab'ebweru noyogera ku bazanyi ba firimu abo n'abazanyi ba ng'oli ku kituuti oli mwalimu oli seeka. Okwo kubeera kusaasaanya bwonoonefu n'okunyweza abantu mu bwonoonefu. Naam Sheikh, Allahu musta'an. Idhan al-Imam Abdussalam rahimahullah yagala kulaga nti daa'i gwe tusuubira okujja mu bantu akulembeza Qur'an naki na sunna, so si ebyo n'endaba ye aba oluusi babeera n'endaba ez'enjawulo. Kati ono Sheikh ayongeddeko osanga nga babirungiya ne babiwa n'amannya amalungi bisobole okulungiwa eri abantu bano n'abituuma amannya agawoomerera
naye nkola nno banne yabubuze ababuze bakikozesa nnyo naye wano sheekh akulaze ti amannya ago tegalina kigakola tegalina nti obagamalawo enjala la tusminu wala tughni min ju' amannya nnyo ago ag'enjawulo ago kulungiya tegalina kigakola kassa kiba nti ekyoleese bubuze busigala bubuze nga bwolaba mathalan omwenge ne bagutuuma amannya gusigala muki mwenge era gusigala guli haramu bagutuumye polisina bagutuumya gonna gusigala bagutumye chairman bagutumye district kadhi gusigala guliki gusigala guli haram buruda oba mauledi bagawad bayizo gawa amanyo kwagala nabbi arwah okusalira kubaka eyo gundi buruda baso jita burua sebo buruda eyo eri mushiriki ababamu kuba nabida abanywevu nnyo mu bida abazibinkiramu bagikosanga eddagalambu ogiteeka mu mazzi n'oganywa ekirwadde kigenderawo nga bagamba nti eyo burua bujjanjabi ddagala subhanallah kyebagamba eddagala geno leko wamanyi bebakolaga ebiri omwo ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamimi fa inna min judika ad-dunya wadharrata amanyi bagamba ebyo bye baleeta ebibonga olobasuuta nabbi naye bw'ojjawo nabbi n'oteeka wani Allah yoyo tawhidi yennyini nabbi gwe yasomesanga kyebakola ekyo nga bagamba mbu basuuta nabbi amawuledi ne bagatuuma okwagala nabbi okusa bw'ojjawo nabbi n'oteeka wani Allah yoyo yennyini tawhidi akutwala mu jjana bakitegedde bulungi sheekh ekyo nga kikulu nnyo bakitegeere ebigambo sheekh byasomye al-Busayri saaba suufi yali ali mu kuwaana nabbi sallallahu alaihi wasallama mu kibayita alburuda bakadde baffe bakuŋŋaananga nakati bakyakuŋŋaana bitundu ebikyafumbekeddemu okuzuula mu ddiini buli lwakuna ekiro ng'enkera lwakumeka lwakutaano era kukyali ewaffe emmere yafumbibwanga tuva mu maka ga Rashidi ne tugenda mu ga Sabbaani ne tugenda mu Kagundi ne tugenda mu Kagundi bwetyo buli lwakuna kiro bakuŋŋaana emmere amakago gafumba nigateekateeka era bakufumya time table olw'okuna lwa mwezi guno lwagundi nakuzo mwezi wesi lwagundi buli muntu yeteekateeka buli batooke n'alisiba bweba sekkoko n'agikuza n'ebifaanako bwe bityo basomanga biki basoma ekitabo kya al-Busayri oyo omusuufi ghali fi tasawuf ekiyitibwa al-Burdatu al-Madih bawaana omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bamuwanyaki sheekh byabadde akusomera ebigambo ebyo naam ng'ebigambo bawanya nabyo nabbi sallallahu alaihi wasallam bimutadde ku ddaala ly'obwakatonda bagwana bisuuta nabyo Allah subhanahu wa ta'ala okulaga obushiriku obuli mu bigambo ebyo baulama bagamba sheekh byabadde agamba baulama bagamba gwe buli wolaba erinnya nabbi we bateeka erinnya nabbi naam gwe teekawo erinnya Allah ojja kulaba nga amakulu gasigadde gadi mustaqim amakulu gasigadde amakulu malungi nnyo ku Allah kitegeeza nti nno ebigambo bino byabadde birina kusuutibwa nabyo Allah tebirina kusuutibwa nabyo mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam sekali kirima asaba sheekh nti bimuddiremu katono atugwiriremuko inshallah tuwe seeka kitiibwa ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamimi owange gwe asinga ki ebitonde byonna nzirukira waani etali gyoli senga nfuna embeera enkambwe embeera enzibu oba kuzikirira oba ani ayinza okunzija mu mbeera zonna atali gwe babigamba ani oyo babigamba nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'ojjawo nabbi n'ogamba bwentuuka mu mbeera ani ayinza oginzijamu atali gwe Allah wange kyoba oliko oba ku tawhidi oba oli ku bubuze tawhidi yennyini oba kitegerekese kati amakibagamba senga ojjawo nabbi n'oteekawo Allah yoyo anki kati bo bagamba ebyo senga ntuuka mu mbeera enzibu oba kuzikirira ani ayinza oginzijamu atali gwe nga bagamba nabbi ekyo yennyini shiriki bw'ojjawo nabbi n'oteekawo Allah ye tawhidi fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha mu byogaba ye dunia eno yonna n'ebigiriko byonna bibyo senga ojjawo nabbi n'oteekawo Allah oba oli ku tawhidi dunia yonna n'ebigiriko byani bya Allah wa min ulumika ilmi al-lawhi
wal qalami ne mu irimu yo min mu irimu yo si ya yunimu yonna wabula irimu ku irimu yo ya ilmu iri ku lawhu al mahfuz tumanyi byonna byawandikibwa byonna ebiri ku ebiri beerawo ebyaliwo buli kimu kyonna kikola ki okimanyi bojjawo nabbi noteekawo Allah tawhidi yennyini bal okuteekawo nabbi si eshiriki yennyini nga nabbi Allah yamugamba qul la ya'lam man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah era waliwo omu ku bavubuka abo bannakatemba alina ekigambo kye yayogera mabegakaawo ng'alaga ku ibirisi yali alina byakoonakaawo n'alaga nti ibirisi y'omu kwamanyi ebikola kye ebyekwesi yakireeta mu layini eyo kyali mu layini efaanako bwete amanyi al-ghaib iblis amanyi al-ghaib Allah yatugamba qul la ya'lam man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah Sheikh nga tuvaawo awo tumanyirewo fadhili ya mukadde waffe Sheikh Abdul Karim Sentamu rahimahullah Allah bwe yamuleeta mujimu ku mirimu egy'ettendo gye tusaba Allah musaasire nagyo byonna ebyamusobako mu ntaana gyali byonna abimuggyeko amusitula amadaala amuteeke ewali bannabbi ne bashuhada ne basalihin wa hasuna ulaika rafiqa yasanga umma eno ebitabo byerina nga yeddiini y'abasiraamu ba Uganda seeka byebitabo ebyo bayina al-Barzanj nam bayina burdatu al-madih bayina shamsul ma'arif ekitabo kya ddogo tanjim sihir n'ebirala bifaanaganako bwe bityo safinatu naja ekyali kya fiqhi kakati n'akwata ebitabo bino sheekhi n'atandika okubisomera abantu jjukira abantu abo mu kiseera ekyo babisomera bonna bannabbida illa kalil okujjako aboolubatu Allah byali asaasidde abategedde nam abantu abasigadde bonna ng'obulamu bwabwe buruda ng'ate maka gaani agatali buruda kubanga eddiini ebaddewo yeeyo seeka n'akwata ebitabo ebyo n'atandika okubivuunulira abasiraamu okubalaga nti abange eno si ddiini gye tuliko ebitabo bino bikubyeko bidaat dalalat era Allah n'amuyisizaako buli muntu yawuliranga ebintu bulijjo tulowooza tuli ku bulungi kumbe tuli ku shiriki babyetikanga batama nga tebamanyi kirimu bawomereza buwomereza tebavuunulanga nze nzijukira seeka olunaku lumu nali mu P3 omusomesa waffe Allah amusaasire najja mu kiraasi akasente akaali kazze kati akaliwo akasinga obunene kyekizike si bwe kiri mu kiseera ekyo akasente akaali kakajja akaali kakalabikako kaali ka 2 era nga kayero nga kafaanamu ekizike nga ka 200 kameka nga ze sente esinga obunene mu nsi mu ggwanga lya Uganda mu kiseera ekyo nam era nga akawono bwe kafaananya ddala ak'ebibiri kakati subhanallah seeka kyava abuuza ekibuuzo tuli ku ssomero Kimanya Nuuru abuuza nti abange ani ayinza okunsomeramu omulyango ogwokuna ogw'amawuledi ffenna ntusirika ani ayinza okunsomera omulyango ogwokuna ogw'amawuledi ngenda muwa ekirabo omwana ali yakajja atamaze obbanga ddene mu ssomero nawanika omukono n'agamba nti nze ava Kabigi atugaba nange nayimirira nakooka omulyango seeka bukusu nagumalako seeka kyava akwata mu nsawo najjayo obuntu obwebibiri ngambye esente yali esinga obunene mu ggwanga mu kiseera ekyo yaani okwatanga nusu 10 n'ogula empango y'ekikajjo ennene bweti empanvu nga yameka ya 10 ekibbo kya kabalagala nam ebuli akeetaano k'ebiseera ebyo nam kyava asikayo nakwata akebiri nakamuwa nakwata akalla nakamuwa mu bwavu n'enjala gye twabirako mu kiseera ekyo bayizi banne ng'omutima gugenda twagala kuzirika tugamba yalaita singa naffe twateekayo ame ne tukwata gundi omulyango gwa mawuledi ogwo nakwata akokusatu nakwata akokutaano
namuwa nusu 10 mu kiseera ekyo seko kuwa 10 alinganga guyawa emitwalo tugambe 25 nagiwa omwana agikuŋŋaanya bwati bwe bato ettaribiya gye twalina ne batuleerera kuzibida ng'omuntu yenna ayagala okufuna endasi akola atya naye abantu abo mu kiseera ekyo bangi ko tebalina irimu omuntu ayinza nti yali seeka nedda munnange babanga bawalimu naye nga nabo tebabikola batya yagenda wali ekabigi namusiba ekitambaala kasaba kuyigiriza okunaaza abafu ne bakuyigiriza okuwowa abantu empowo eri ekwata ekigalo ogatta ekigalo ekirala noleeta akatambaala akeeru n'okabikkako ne bayiwako amazzi ne balyoka baga gamba bino gamba biri yeyinika bwe teyabeeranga kakati ne bakuyigiriza obuntuntu abo butandikirwako yalla ne bakuyimbulira umma ogenda okola ki ogiruŋŋamye nga tebamanyi luwarabu tebamanyi bintu bino. Sheikh Abdul Karim bwe yajja n'asoma ebintu bino abaalina emyoyo emiruŋŋamu gyabuukirawo ng'enjogera bweri ne badda ku buluŋŋamu. Kaakati emyoyo gyo egyali girina nga gyo gyali gyaki gyagooma era gyo gyasigala ku mbeera eyo sira netandika baina alhaqi wa maadha walbatil. Tusaba Allah okusasa Sheikh Abdul Karim ne abasiraamu ba Uganda buli musiraamu aliko sonna agwana ategere fadhila Sheikh Abdul Karim obulungi Allah subhanahu bwe yamuyisizaako obuyitirivu eri umma. Sheikh n'ekintu ekirala bakadde bafaabo kye bakola Sheikh Abdul Karim ne ttiimu ye kubanga teyali yekka erina ttiimu y'abamashayikh baali bawerako abakola omulimu ogwo balina ekintu kye baatulekera mu umma n'olwaleero kikyali kisava. Tusaba Allah basaase nakyo. Baatuzimbira ku ntegeera egamba nti eddiini yaffe dalili yenna ajja ne dalili yabeera omuki yagobererwa yenna ajja ne dalili ajja n'obujulizi ne batatuzimbira ku akilaniya ne taasub. Akilaniya kyeki okubeera nga tuli bantu oba tuteerawo omuntu nti oyo gwe mba mwekwatako baba tuteeka ku ekyo twalitawaanya ennyo. Era mu mbeera eyo mukadde waffe rahimahullah bwagenda waliwo muganda ffe gwe yatulekera yakanyanga tugamba nti tebabandekera bakutulekera bil maarufi ne balina kye batulekera ekinene ekisinga otulekera bodeyo kyali ki kwekwata ku mazima. Bw'ogabeerako tusigala naawe bw'ogavaako nga tukola tutya. Era Allah n'akuuma umma yaffe ey'obusalafu n'ekikola ekyo kye bagizimbirako kugoberera dalili so sigobya nti gundi namwekwatako alhayyu la tu'manu alayhi fitina. Omuntu omulamu leero asobola okubeera ku bulungi ate enkya asobola okuseerera bal asobola n'okubula. Abdullah al-Qasimi yali musajja yakola omulimu munene yaradda bannabida yawandiika ebitabo biyitirivu bali yawunzika arutazze ng'afuuse murtadi zindiq. Abdullah al-Qasimi abadde okumulembe guno sheikh ne bwogenda ku internet omusiŋŋaanako kwali bulungi nnyo akoze yawandiika ebitabo biyitirivu ng'aradda bannabida abazanadiqa baani yawunzika akoze atya afuuse murtad. N'olwekyo tubanka omuntu gwoga nti ono mu bulungi ne mbubi baseeka naye baŋŋamba naye bakola bate nedda tunuulya baseeka abakugamba ku muntu baba omanyimu obulungi teekayo ebirowoozo kye bagamba kuki ku muntu oyo. Naam, hayyakumullah. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Sheikh akulagamba barakallahu fikum ti amannya ag'okulongoosalongoosa tegayina kigakola ki kigakyusa kasita kibaliko kikyamu. Naam, falladhina قال رحمه الله فالذين يجعلون مصلحة الدعوة معارضة للكتاب والسنة فيقدمونها على نصوص الكتاب والسنة فهؤلاء قد ضلوا سواء السبيل. نعم abantu abakulembeza ebirungi byabwe balaba wano ndaba kirungi ne babikulembeza ku Qur'ani ne Sunna abo bababuze babavudde ku kkubo ettuufu lyaliko Nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, wa mimma yaj'alunahu anna man نأواهم وعاداهم وكشف ما ينطوون عليه من الباطل ويجيزون الافتراء عليه وإلصاق التهم به لأن ذلك في نظرهم مصلحة للدعوة ولا يعتبرون بقول الله سبحانه وتعالى والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا ولا يعتبرون بهذه الآية لأن مصلحة الدعوة عنده مقدمة. نعم. abantu abakozesa oluusi ebikolwa ebinakuwaza abakkiriza ne batatunulya ayati eziri mu Qur'an mathalan yagamba kimu ffe tukola da'wa
n'atafaayo daawa ekolebwa etya eri mu Qur'an ne mu sunna, anakuwaza mu mbeera etali ntuufu. walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu fakad ihtamalu buhtanan wa ithman mubiina. anakuwaza abakkiriza abaami n'abakyala ku ebyo batakoze, ye ng'agamba nina kukola bwenti, tatunulidde Qur'an na sunna n'abireka, abo baba beetisse ekyonoono ekinene maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. wala ya'tabiruna bihadhihi al-aya, bo bakola bukozi byabwe, tebatunulya ayati nga zino, tebatunulya bujulizi buli mu Qur'an ne mu sunna. bo bagamba lafe da'wa bakyogera naye baduati bano bayogerako okuva eno waggulu, abatatunulya Qur'an na sunna. akola da'wa ye nga ye bwawulira bwakola ki bwayagala. mathalan bwaba alabi mathalan gamba nga baduati ayogera ku mpisa nga bwalabi empisa nga bwe ziri mu Qur'ani ne mu sunna. naam فهذا خطأ محض وضلال مبين يجب على من تلبس به أن يتوب إلى الله سبحانه وتعالى وأن يرجع إليه، فإن الذي هو عليه ضلال مبين وجرم شنيع، وهو الذي قد حذر منه السلف، وهو في الحقيقة امتداد لأهل الرأي الذين نابذهم السلف، ودارت بينهم وبين السلف معارك طاحنة حتى نصر الله تعالى أهل السنة عليهم ودحض باطلهم وله الحمد والفضل والمنة. سيكا غامبي ينصبين نيني وكبانتي ومنتو باتامبزا دعوة nabeera mu bubuzi obunene obufaanako butyo. abantu bano tubakubiriza badde eri Allah subhanahu wa ta'ala, badde eri amazima, okugoberera Qur'an. era ekyabasalafu kye bakubirizanga, wa amma oli okuzimba da'wa ye ku ndowooza ye, kino ne kino kyekyo ba ahli sunna wal jamaa kye balwanisa abasalafu abaatukulembera. tulina kuddayo ku mazima ago ge yaliko nabbi sallallahu alaihi wasallama ne basahaba ne badu'atul haqq. naam ومما ينبغي أن يعلم أن عدم تحكيم الكتاب والسنة في كل الشؤون والأحوال ينجم عنه من الضرار والمفاسد الشيء الكثير. omuntu okuva ku kulamuza Qur'ani ne sunna mu mbeera ze za bulijjo, kye tulina okumanya wano mu kifo kino ekyo kigenda kubamu emitawaana mingi n'okubonaabona n'emiranga. buli boolekawo Qur'ani ne sunna tolowooza nti ogenda kuwangula mu bulamu bwo. mu mbeera zaffe zonna bwe tusuulawo Qur'an ne sunna yegigenda okuba emitawaana egikola ki egigenda okuddira. era tukimanye bannayo obulungi bwonna mu nsi yonna, kubanga Qur'an ne sunna eramula mu bantu. kasita Qur'an ne sunna bivaawo netusalawo okulamuza ebisigadde, ogenda kulaba emitawaana mu society zaffe, mu bantu baffe. nasalullah salama wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wallahu ta'ala a'lam.